Wazzaako tooca emabega n'ogamba nalidde wana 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 wa. Sazaayo. Kubanga okuzza emabega kyali tekinnyamba. Mbadde manyi kikuyamba okuzuula nti nnyinza okuba wano n'ogenda n'otandikirawo okunoonyereza. Mutima gwange nalina obukkiriza bw'amaanyi obukakasa nti yakola ekyo baba yakikola, yakikola mu bugenderevu. Walina abalabe? Ati nalina abalabe. Ng'obamanyi? Yali akyagala. Kamuleke amatire nakyo kasana asigaza obulamu. Kubanga abafa bulijjo tebaba bafuzi. Ekyo nekireka nga bwe kiri. Kati mu biseera awo we naddira nga nvudde Dubai nabeera bubi jjala ddala. Era bino biseera bwe baabikira nti nafudde, baabika emirundi ebiri. Ogumu nali Dubai, ogwokubiri nali India. Kati ne nvaawo ne ŋŋenda e Bungereza. Olwo bwe navaayo nagenda ewa Speaker of Parliament ne mulipoota ngira nti nfunye obulwadde obw'amaanyi. Sikyasobola kukola mulimu gwange nga bwe mbadde nkola bulijjo. Nkusaba ompe olukusa ŋŋende banzijanjabe kyo kimu. Ekyokubiri, bw'oba osobola okunnyambako onnyambeko nga Parliamentary Commission. Era byombi naabikola. Ne ŋŋenda e Bungereza ne banzijanjabira e Bungereza emyaka esatu. Buno obuyambi bwe wali osaba bwa ssente? Bwa ssente. Mwaka ogwokusatu nasisinkanayo abasawo babiri, baprofesa babiri be bankolangako. Mwaka ogwokusatu ne baŋŋamba nti ebikolobwa byonna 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 ku mulwadde alinga ggwe tubikoze. Nga tetunatuuka eyo tewanoonyereza yabukuwa. Ekitegeeza wali okimanyi nti bagenda bukuwa? Nali sikimanyi. Yali obukuwa wali omumanyi oba gwe wali oteebereza? Nedda, omulimu gwe nali nkola nali mmanyi ebigubeeramu. Nga bwe nkugambye nti nze nkoberera amawulire nnyo nnyo nnyo. Ekitegeeza wali ogamba ekijja kyonna saagala kumanya kireese naye nnina kifeesinga? Ya. Kuba nali nkiwulidde e Russia, nga nkiwulidde China, nga nkiwulidde e Bungereza. Yonna nga kibaayo, nga nkiwulidde mu America, nga nkiwulidde Korea, nga kibaayo. Era ng'abantu bafa, ng'abantu bagongobala, ng'abantu babayira, babawa obutwa ne bafuukuuka mu maaso. Byonna ebyo mbimanyi bibaawo. Naye naye yama ne ŋŋamba sijja kulonda. Era bonna ddala bannanga bamu bantuuza ne bagamba tunoonye omuntu yakola ekintu kyo, ne bagamba beegayiridde. Ekitegeeza omuntu tomumanyi, wabirekera Allah? Simumanyi. Era saagala mumanyi. Baprofesa babiri ba. Enkomerero y'okumumanya ejja kutuuka. Neesimbe naye maaso ga Mukama Katonda, mulumirize nga ne sirina kye mumumiza ajja kubakkiriza bukkiriza. Kati baprofesa bano bagamba nti tetusigazza kukulongoosa. Bwe tunaakulongoosa ebintu bibiri bye bigenda okubaawo. Ekisooka, tuyinza okufunamu akwogera akatonotono. Olwo watuukira mu kiseera ekyo nga n'okwogera tokyayogerera? Nga sikyasobola kwogera. Ng'okommunicating okola otyo, wandiika bukuwa? Naboggereranga ng'abandi okumpi babitegeera. Bakyala bange baategeeranga kye ŋŋamba n'abaana n'emikwano gyange ab'okumpi. Nga bw'omanyiira omuntu nti akati agambye kino. Era mu biseera ebyo nalina embaga wano nga muwala wange afumbirwa. Naye nali bubi nnyo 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 nnyo. Tewalowooza nti nkomye obulamu kati kigaanye? Oba walina essuubi nti lugenda kukyaluma nzire mu njoge? Nalina essuubi. Ng'omukyala nali nsuubira birungi. Nalowooza nti era bw'anaafuna treatment ajja kwongera kuba bulungi. Kaakati baprofesa ne baŋŋamba tugenda kukulongoosa. Naye bwe tunaba kulongoosa ebintu bibiri ebigenda okubaawo, ekimu ku byo kijja kubaawo. Ekisooka, oyinza okutereeramu n'oddamu n'oyogera n'ogenda okukola emirimu gyo naye ng'oli mulema, obulema obw'olulimi. Ekyokubiri, bwe tunaakulongoosa tuyinza okuba ng'akabadde kasigaddemu akatono nako kagwera, kajja kugweramu ddala. Byombi byetegekere era obikkirize. Bw'oba tobikkiriza bireke ogende obeere bw'otyo. Naye nga nti asikirinaako mutawaana. Banongoose. Banongoose. Mukama ky'anaaba alamudde ku nkomerero ya byombi. Kyenjo kugenda nakyo. Akatwa kano tekatta wabula kalemaza bulemaza. Ebyo sinza binnyonnyola. Simanyi oba yali agendera kutta oba kukola kino kye yakola. Kakati ne bambulya essente ze baali beetaaga okukola omulimu ogwo ne zinnema.
e Bungereza n'envaayo. Bwe nadda wano ne ŋŋenda e Mulago, waliyo omusawo bamuyita Dr. Muhumuza, n'ankolera enteekateeka n'agamba nti nazudde eddwaliro basobole okukolerako mu ngeri y'emu nga gye babadde bagenda okukolerako e Bungereza. Ne ntwala empapula zange ze najja e Bungereza ne ŋŋenda e India, era Muhumuza nagenda naye ne mutabani wange Faruku. Abayindiya ne bampa ekitanda ne bannongoosa. Haji Batre baagiteekawo. Kaakati bayasa omutwe guno ne bateekamu ebikondo ng'ebya Batre bibiri, kubanga baasanga nga obusuwa obuyunga obwongo n'olulimi bwafa, kati nga balina okubuzuukusa nga bakozesa masannyalaze. Ne basimba ebikondo wano, ne basibamu waya neyita wano mu nsingo wano, neserengeta ne batuuka mu kifuba wano, ne bateekawo Batre eno ne bagisibira wano. Kati kyagi eri gye nteeka wano nekwata nesensinga Batre eri, era endaga bw'eba ekyaginga bwejjula ng'ekuba akadde oluvannyuma lw'essaawa emu olw'eba ejjudde ng'eyoddiiro eggwa nga nzirayo nga njogera. Bw'oba okyaginga tolina kwogera. Aho oyogera tewali taabu, naye tovaawo mu kifo w'okyajingira. Eyindiya nayo namalayo omwezi gumu, kubanga kyagi eyo balina okugiseetinga okukakasa nti kakati kyegenda okukola kyekyo. Kati ne bagimpa ne baŋŋamba nti obulamu bwo bugenda kutambulira ku kyuma kino, ne kino kye tusibye mu kifuba. Haji mubadde kumpi nnyo, mbadde ku lusegere nga mulaga mukwano na kumwanguyiza bulamu na kumugamba kukola by'ateekeddwa kukola ng'abasawo bwe batugamba, era ne tutambuza obulamu paka kati. Kati bwe mpisaawo ennaku ssatu nga nteeka masannyalaze, nga nteeka ku kifuba wano awali Batre eri, nga nkyajinga okumala essaawa emu nga nziramu nga njogera. Ennaku ssatu bwe ziggwaako mba sikyasobola kwogera nga sikyajinze, nga nziramu nga nkyajinga, obulamu kati bwe butuwe butambula. Tekirinaako obuzibu bwonna ku bulamu bwo bwe bagamba nti bwe weeteeka masannyalaze tekirinaako any side effect? Bwe baaliŋŋambye ne nkola ntya? Ne ŋŋamba nti kankireke nneme kwogera. Kiri painful, tekiruma. Tekiruma. Naye bikyetoloolerako ebirala ebyo sirina kye mbibuuza, obawo ebiri oba tebiriiwo, ebyo nabikkiriza bwe bulamu bwe nayingiramu. N'oli yakikola ekyo kyeyali anjagaliza oba oliawo, ne kyuka nkikkirize ng'omukkirizo omutuufu. Embeera eno yakujja mu byobufuzi? Nedda. Ekimu ku birooto byange era bye nkyagubeera na kaakati kukola ebyobufuzi ebirabirwako abantu abalala. Nze neewa ekkatala lya bisanja bibiri, nga mmanyi nti bwe mba mbimazeeko buli bye njagala okukola byonna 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 mba mbigezezaako, mba sibimazeeyo. Naye teri munnabyabufuzi yali amazeeyo byayagala kukola era tagenda kuzaalibwa. Naye emyaka kkumi by'okoledde abantu biba birabikako, baba babitegedde. Ebikulemye oba tojja bisobola mu myaka emirala egiddako, era ekigenda kiraba mu bantu abaludde oba mu bufuzi oba mu paalamenti, bye baakola emyaka egyasooka kkumi y'erikodi yaabwe. Kyekyagaana okuddayo? Kyekyagaana okuddayo. Mpa ekyokulabirako eri bakulembeze bannanga abalala, saabulwa buwagizi, nali muganzi ekimala ate saggwamu maanyi wadde obwagazi. Byonna nali mbirina, naye ne ŋŋamba nti aterekereza talekera. Maze emyaka gye gino, era we nalangirira nti sigenda kudda. Nali siri mulwadde, nali mulamu omulemu katono. Sijja kudda, era emyaka bwe gyaggwaako saakomawo. Tuwummulamu katono, tugenda kudda. Program gy'olaba muntu w'abantu.